Naye kana akagenderere ke bali mukola. Tola bantu bana asaja babala myaka 5. Nkubuli ya mbutali bya kulimba jiri 10. Kubanga bowe bavaawo bagenda tulekera bana baabwe. Tunuulira Samu Kuteesa. Abadde Semba buleye emyaka n'emyaka. Bwe yatuusenga akoyo okubeerayo. Yalese muwala we Shatis Kuteesa. Era kati ye MP waayo. Kyemwagala okungamba the entire Semba bule. Famire ya Kuteesa yeyoke yasoma ebyobufuzi obw'obuweereza bwayo. Era nga Semba bule. Kuteesa bamuwaana nti ye muku bagagga abasinga wano mu Uganda. Semba bule eri bulungi gy'asibuka. Oba baagaliza kubeera awo mu ngeri y'abakonye bo basobole okutuukiriza ebigendererwa byabwe. Batudde era ogenda kubala abagenda kubeera nga bamuyimba ono ye waffe, ono ye waffe, n'obutisaati babwambale abaweeyo ssente awo mutwalo mutwalo bamwongere okugagga obulala. Muzukke bantu bange. Bino bye njogera si byakuma muliro mu bantu. Wabula nkugamba ntunula mu ggwerero w'oli. Abaliddawo bagenda kunyigira nnyo. Nyo. Nze nyigira ku muzeeyi wange ekintu eki. Abasajja bano baabalimbalimba ne babatuleetera. Ne babatulekerawo. Because my dad died long time ago. Ne mu bbanga eryo lyafiiramu, nze lye ndi mu kufaafaaganiramu kaakati. Nkutukata gavumenti eno. Ne sinze nagireeta.